Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wekitiibwa Allah tumwebaza akyawaniridde entunuusi zaffe okuba nga zikyakuba bulungi nnyo. Tumusaba assa okusaasira n'ebyengera ku mbaka Muhammadu sallallahu alayhi wasallam. Indeed yagezaako okubeera nga buli kimu kyonna akireeta nga Allah bwe yakimutuma, era Allah n'amukakasa n'agamba nti Al-yawma akmaltu lakum dinakum, olunaku olwaleero nzijuzza eddiini yammwe, wa atmamtu alaykum ni'mati, ne mbajjuzaako ekyengera kyange eky'obusiraamu, wa raditu lakumul islaama diina, ne mbasiimira obusiraamu ebeere nga eddiini yammwe. Ani asiima Allah eyakola subhanallah eyakola eggulu n'ensi? I thought I'm charging. Naam, oba mbadde ku ki? Anti kano kambuzabuziza bekawunize battery. Naye tusaba Allah ekitiibwa ateeke mbaddu mbadde mbagamba nti Allah yajjuza ekyengera kye n'atusiimira eddiini Busiraamu nga mwe tulina omusinziza. Omuntu yenna anayawukana n'okusinza Allah nga musinziza mu ddiini ey'Obusiraamu, falan yaqubalu, Allah tagenda kukkiriza ekyo ky'anaaba akoze ki agenze nakyo. Tegedde nabwe kityo omuntu yenna ali eyo nga toli musiraamu, tusaba Allah okuwa obulungamu, wabula teri mulimu gwonna gw'oyinza kukola Allah n'akola ki n'agukkiriza. Tugenda tandika etwakomye insha Allahu taala layini zaffe nnya zetulesobola olwaleero. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Iwu kiwa subu hiti jatha idu lidu dem. Iwu kiwa subu hiti jatha idu lidu dem gum. Iwu kiwa subu hiti jatha idu lidu. Aba tithi juju dada khisi rawa shumu zihi sunu wala fiti qudhu daa ain daa yugu demwano. Aba tithi juju dada khisi rawa shumu zihi sunu wala fiti qudhu daa yugu. Esembayo tulina wudha mudhi dhau nidhu nui lara tia yaa demgum. Wudha mudhi dhau nidhu nui lara tia yaa
وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا في الدنيا والآخر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.